Mkule msiza kuchinana mamunana katanyuza munana na kuzo mwezi ili abili msato mwezi oguo kuminogu biri abili mwena ilozi ya msaji wakawa kamedi nsele kwenze kubuza kuna kumacha galero weba likubanti walikumukutu uyagalo kumanyi bintu kwa bita nkweba za nyo kubanga tuteke duwa na hibu vangu chikozi nubu vangu watade kumukutu gunu chinana mamunana chituangira amanyi tuweanza nyo tuweanza tukari ya mka tono tono walivitale ingiru wa umangu ni hapa kulu baje kujetula vinga tutaandika programu ya fin. Kula msize na joli. Sere komedi ili nye liyange na teulu wale ili kusawa zinenye ndajika makumi ya habili. Programu eno itibwa parliament ya fe. Mbile neva nangu mtueka teko kulaba anti omanya bichi vivade. Fuwanga nyo ukuliza parliament ya fe. Omanya wiki weta amode o ingiri mwiki dako. Nguli mumanyi mubamanyi. Tiantubo gili nsonga kubuzi manyi didara bulonji kwa CBS. Yadeta hapa kuni wasonsula ensonga. So manyinyi zivadi mugunga lafe Uganda bafunye birungi mungu mwebaze bafunye bitu basasi de ne mwenina bagenda mikole mirungi tubagaza kutambula bulungi tovuga speed bakusimu ngo vuga bakusimu kweza message ngo vuga so lo kuogera na kisi kirungi niyo kweza message ngo vuga bona bo vuga bo babuzi yabazika kubanga je batira bwerere afunye birungi agenda mikole je mbaga mikole kitali jimu mwenina tubagaza birungi bwere bierere bichi ebiri tunayo tusubira okujja tunasubira okufuna babenga tuulya egwanga lefe kubanga egwanga lefe fena okulaba ndi teri muganda nyu teri na Uganda fena tuli baganda uya we Uganda nzi tumanye ensi ya tujaga la fena ngiri mirembe tumanye bichi ebigenda mas bichi bitunukode sabiti en President Museveni nga akozesa obuyinza bwe obwamu bwa semateeka ati ku 11 akawakatirwa emu yakosezo buyinza bwe na sonywa abwakizi ba National Unity Platform 19 abakiriza nti baina abasanga n'ebintu ebikozesebwa mu maje beta military materials President Museveni okukola kino kya ekintu kyebaddewo lw'emyaka ena abwakizi ba kino kya National Unity Platform nga bali mu nkomi eyo nga bagezaako kulaba nga nabo balina enkola gye bakukulaba nti abantu bwe bateebwa mu sabbiiti yemweno mwe twafunidde era munabyafuzi omugundiivu mu ggwanga Uganda Dr. Retired Colonel Wankiza Besigye nga opposition on opposition nga yasimiddwa mu General Court Martial kusinziira ku byakwasizo yadde bingi ekwatibwa kuva Nairobi era bwatu naletebwa mu court masho ya omulamuzi Freeman atula mu court ya Makindye nimumvunana emiso yatadeka yawadde ne Haji Lutale Obed Kamlegea ono nga nti wasanga ni pistol biri era nti baadde wa enemy nkunga ze bakola ezimu za Geneva kitu Switzerland eyo mu Greece Buyunani ate ne mu Kenya eyo mbu nga batekateka okulaba nti batabangula eddembe ly'eggwanga lyaffe Uganda zono nisozi wa debili kiza besi jazali wena kuzumwe zinga abili mbili oguo kuna likumu indata na mkaga aine miaka mkaga mwana na dambi ya fuzi yali mchivina cha itibuanga FDC katiwa ina ichawe chitibuwa PFF katia jujugiru kutambula monsonga ezo kulabi chibili uwa kulwa jakumanya menye ensonga ndaleba dewa ila yaka guwao President Museveni imiriza bonna abagambye obufuzi okugenda ku bukiiko bwa bitongole bya gavumenti baga nti baga nga agamba nti obuyigirize bwa kibogwe kimu kiddidde oli omusajja ayitibwa namwanja ono omusajja Mwansi Mawuligano yawandiisi naye ensonga ye ngaakwata nga agamba namwanja Saalongo agamba nti President Museveni zekera okuwa abantu emirimu abaka paalamenti baali badde basooka sini y'omukaaga balinkota sini ya mukaaga ekyo nakyo kijidde musajja kimu namwanja ono naye yonse mvision ono mulina wano gaga nti so President Museveni nduzali kikino President Museveni nduzali ya chulide chafudaga gama nti hawajia kuchiko munu wa bitongole ndikidu kwa obuyigirize bwammwe bwongera bo bulinyako kino ono akulira abakozi public service nacho ya wanikidi minister of finance namu nti likira kuwa abantu emirimu ab'ekibogwe ninoza kiri kya namwanja muwandisi na mupapa nolitiwa New Vision yaga nti okusoma kutekeddwa bakulu wa MP mwongezeyo ibitiibwa mwongeze ku buyivu bwammwe
kino kya bakulu banaba batuse baje kisa okulaba biki ebiriwo besi je yageze era ogeja kwa besi kwa bade kutya kwa de kunja kuva kuitira miki bya rwachi yageze pamkwatide Nairobi na Gandhi Nation na wandika abductors playground na playground atigeza Kenya ni kwa kwata abantu banji batu wadde batu gandi Kenya ya kwa tumseyo ita ta clash ono yali ava bamkwata na ye nimekwata mlayo msa businessman yali wa Ethiopia Samson ni mkwatire Kenya era de Simon the Daily Nation ne gamba wali msa jom Pakistan bamitanga mnamo Ashad Sharif ne bamkwatira yo bakwatide vesi kirele ka Kenya yo enkola ne yote wako mao era amuli gagamenti erwanda wali msa jom nabya demiri obuntu Yusuf Ahmed kasana ne bamkwatire yo ere Kenya tebako mao ne bakwatire msa jom ta Morris Mubia onenga ayogera nnyo avuganya nnyo ayogera yogera nnyo si eight was Sudan chewa wadiba gamba na aban the nation ti Kenya playground wajise abductors playground tebako mwenye amuli amalala agaitibwa irage Kenya na kuka wani isi gaitibwa the standard gagambi Kenya's new abduction theater for foreigners the standard insuma uli the standard Kenya New Abductions Theater for Foreigners. Katibu na njaga daulizo tambleno kumanya. Si biata mbubi. Besi yageze na mwule ku CNN. Mwule vina mwamala mwule kwa Aljazeera. Mwule vina ku mkutu minji. Ngavoga ya kuatibu kwa kiza besiji. Habaki nukuba kanyendo ebirozo. Sura Honorable Baram Barua Hagara. Barua Gahara. Untuje mufuna. Utusubira Honorable Abdalla Chiwanuka. Ono National Unity Platform. Kudwese mwenye Robert Chibirige ono National Resistance Movement nabla tujaba funa tuongero kulaba abantu babe ni mutambule no kumanya wengi mutambula chuonuka wuna atuse chuonuka tula salamu watuiza mwenaje muli wa na Uganda mtuwa rungusa guno kubala msa kuna chila msa chisingoburu njinti ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu wasewa ni wanyabu bala msiza kwenye mwena era nsasira nnyo mwenna abayita mu kusomoozi bw'okwenjawulo abafiriddwa abantu baffe mwenna masasira konnyo baganda bange mukalajawo ddala Nalongo ekakoolawo nkusasira konnyo okufiira omuganda waffe gutwaziisa olunaku olw'okwosa jjo sewo Chief Abubakari ekyampisaawo nkusasira konnyo okufiirwa Nalongo era ne baganda bange mwenna bakitooke mwena mbasasira konyo Farida olw'okufiirwa maama namukono North balamusiza konyo mwenera mbakulisayo mwena bitu abadde nabo jo mukutongoza amazzi edundu wao era tubasabira solar panels ezo muzukume bulungi pampu banga waluwa batamanya ngamba projects ezo zijja ate ne baagala bo bagende baziryemu ebinyeebwa muzeyi kimbo wankuyozaayoza olukula lw'obufumbuli watuuseko olunaku lw'eggulu na mwena basebe ne banyabo mbalamusiza kunyo wana mukono North mbagala nyo era mbagaliza okuliza okulungi amanya ngogere bulungi muri mama yoni Chiwanuka Abdalla Kayongo member wa parliament wa mukono ya Mambuka era enale musindi senje sabiguwa bwe sawoze batuliza sebe asitso jiga zinega na movement rokwa iru nyamba de mwaka mwe ndeba kamyo fulifoze nda yesabiguwa bade chona Tuwajiza alivuwa mwate kwa kujifira. Mpakati. Yes, doctor. Jagala kweva za. Gawo mkulu mwini mama yunino wabada yeva za. Projects zine za. Zamazi. Zamazi. Doctor. Gift. Doctor Deep. Zile ita mazi na ipilala. Naika neva ze mu government. Yero mba dendo za jakutukano kumukaka. Kupanga buwa yise. Sabulu kagua bamutemi yetemi bamukola bamutu wala wala ni ungo na munga atiitaku Sente Marudi ati ya wawalamuwa haundabi haundabi kukulamu kakola nso kalabi ae ya wawalabi ila ya kweba za contractor CCC atukoze bulungi ulugudolo ulubade rubinyo alukoze ati nendaba ni mutesa wanu nenga koledua nendaba ni now ingude ndarazo nazi koledua so tuwaka kweba za government kurecho otherwise nkube ni FDMB kuhuli ya teyandi chwandi chidwamu nina hawa kula sapulo kagwa amanyi badu tadeko amanyi kati betu batu minache tuwadi tukaba
ebi mbetu wale tukaba tubijemu tukaba meti Uganda nzibu ni eche ngudezo chifudeo eche jukide eche kuchijukida eche koze mchisela chacho eche mchisela chacho ne luli abadde tetambula lwa binya naye ngeri jibatadde mu enfufu aka tutanguze we mpise mpise na mpise tukayanirewe bagwa tukayanirewe bagwa ngenda ku ntono nyonga n'olutere obude watu kute tugende nebazane nokusasira abantu bafa bafiridwa mu wiki eno nemba bega ko waliwe mbadde kandi mulwadde nebazane aba pita ku mikolo nisisobola mbadde mulwadde lwadde Ransu bilanti waliwo umaruwe yanchikiride mukazao temunyiga manye manyanti olusi mbiri gugana olusi emirimjigana yes sir amanyage gani kasulero bat sevenya muna ina ari mukakongolio niwo mpya kibige rampita po itaba yes gonaga go yes abakuru bana bakatoka rutoje bakatusanike nabana babiri insunga njanju de ona bo kibirige insunga njanju de ona muno mayone embera ya njatunulire nja ona bichonga nakulese nyuki mulimu mayoni nakulese nyuki kulaini kuluyirwa mateka kanso abantu babene batambule nokumanya tuogera bino tuogera biri ensonga tutunulire amateka wegatambula ambuliza bintu bingi bakute ona bo Dr. Kiza besini mone Haji Obedi Lutaleka Mlegeya bakwatiwa Nairobi mbadi mbimanyi na wetiwe Uganda oluvanyuma eranga Dr. Kiza besini Kamlegeya batu alibwa bagamba bu basanga babachita illegal possession kuwa ni basanga ni mondo watu wa mjeno mjeno court marshal machi indie Kampala wano china baku manya nyuba nubo mbi wana bo mwini mama yonetu vidi walwe chiti wa mjita extradite extradition walicha mwita deportation ni abduction ni arrest ebintu ebyo weda nsoma amawulire kozi bino jabibuza muli mayoni ekisosi kibadde kiriko nolibo sedition ekyokubiri abduction ekyokusatu arrest ekyokuna deportation besi jikubimbi bakoze eki kubina bakoze eki bakoze abduction sebo wandika onchibirige wandika nkola fojimani nkola fojimani awondoza wenyini we mantandikira kwa kunyonyola mwami chwanuka banansi abantu babe ni bagala bayigira ku parliament yafe kati nze kampuni anti kama wesigwa so wazensonga banga mbayita abantu banyonyola abantu babe ni batambule nokumanya ebina Ebina kunyonyola mu bufunze era manyi we navira ku muzindalo wano banasi bagenda ko banyonyo sensonge zo kubanga ngenda zuwa ko nebyo kulabirako genda masaso okusokera la mtwalo omukisa guno okutegeza banansi nti ekintu kibaita arrest chanja ulo kuchebaita abduction oba kuwamba oba kibaita kidnap ebisa tubyagala okufaanana gana muna ebya njawulo arrest kibeera kikolebwa mateeka kwe kukwata naye nga kukwata mu mateeka arrest kibaita arrest bayinza kukwata with a warrant oba without a warrant ya police oba ekiragire echa court era bakukwata bakuteeka mu nekitiibwa mu byonna bakugamba tutukute olw'ensonga eno nibategeza aba family yo okumpi wane baloya bo nabantu abakulinanye yes sir era bwe bakukwata ne movement yo yonna okuva wota andi kidokukwata mpaka jiba kutusa wabeerawo okumanyika ndi kati batuse wano ali wano ali wano ali wano eyo arrest eyo kibaita arrest yo mateeka ekyo kubiri kibaita abduction mubeeramu okukwata omuntu ku kifuba and with violence atenga tewaliwo huyo nima mutwala nga tewaliwo kiragiro na clearance ya mateeka kibaita abduction ebyo bibiri extradition na gambe arrest okimaze abduction okimaze ngena maso se echa abduction ati onyonyo arrest
arrest bakwata mateka era ne bakutambuliza mateka from the start ne bategeza n'abantu ne babategeza mpaka wewe bakutuusiza ayo arrest abduction mubera mu kukwata ne no violently kubanga iteka waba describing muni mune chigambo violent with the threats okutisa tisa okuvunga vunga teri kutegeza bantu bo nakufunya funya teri kutegeza bantu bo mulabira awonga mutandika kunonya ali lidawo ne muddu era abduction yeyo yeretira mu bisera bingi Nana munana katunyeze munana CBS FM zoziri kuna mwendezo kezi bole kore sawe tano mulima mayuni ngoba deno mzinda rusevu so mbade abantu babene ngoba nyinyula na kusabio mbawa mwa ule mwe buluwentu kwa wali abduction muganda wangona vera siwa government ya mwami Museveni rwana nyonyo kweja kechi gamba abduction so abduction kwekuwa mba omuntu violent ne bamufunya nga bamutisa tisa atenga tibagoberedde mateeka omuntu bamutwala nga tibanyonyodde nga waje bamutwala na bantu be kiti baida abduction deportation government ekolebwa government kibaita deportation ekolebwa government ngekwatu omuntu government ki nga ya Uganda for example okay omuyindi nasangi wawononga aliwo mbumenyi bwa mateeka omunyarwanda nasangi wano nga aliwo mbumenyi bwa mateeka omukongo oba abantu bonna abakyetaagibwa wano nga siba nansi government initiating a process yabaita deportation nemutika kunyonyi nemuzayo okay. Era nabwo ekyo nga wawulira abantu baba deporting ne baba je bungereza obe Dubai ne bagamba gwano tukwetaagawo yani baba komyawo wano government ye chikola at its own expense eyeri ekwata oba itamu is process itamu process ne preparing abulunji nye mpapula negera ne mukoti negera ne mukoti actually most cases baba twala mukoti omusango ne guba singa era koti ne eragira ntyo bamuze wabwe ne wano buli abadde ko mukoti enakawa kat koti wa ne Uganda kubanga immigration ekitongole echo kiri wano ne koti enakawa era baba twala koti nera gira ntyo bamuzeye wabwe yes, oba alejurala izinge mu mbere iyo yes, ekisemba yo checha extradition extradition basawe ne banyabo era nayo process ya koti mubera mukibaita fair hearing abali bajukira ba, abantu ba Africa banja abantu ali bwebungereza bungereza yagenda mu koti nge yagala abantu abali yo mu buchamu eba situle batwale eba teke Rwanda abajukira abaye 10 na ku CBS eno agamawuli bate ko kuba bagawulira abantu nebegena mu koti no muntu yennyini aba nabone bagena mu koti neberwanako nti fetu tutwala Rwanda kubanga Rwanda kirege muntu twala wali obumenyi bwa mateeka ero kukakana bebali bagala okutwala koti nebiri nyamwe gere ne bataba twala so extradition mumbera extradition nti extradition government yenu kati ene ya fair wano initiating a process itandikire za process nege na mukoti process ayo teina kukawansi wana kukumi na tano ne side yeri ne itibuwa ne waluwe nsonga bweti ne bweti bakweta aga kumusango bweguti kwa kukamu vi obozi wazayo musango bweguti ne bweguti go wadiza wano si godize Kenya kuwanga ne Kenya waliye misango jayo ngaba mula baba nansi abataliwa na Uganda banji wabasimba wano mukoti nge misango wabera majidiza wano siku munansi wa Eritrea kubera angadizo musanga Eritrea naja na atula wa nagaba mfunani le wano omusango baguvunani la jegudizi buwa chino nisiva tuchogera nyo wano edabe kumi la kumauli lega CBS mbele mwaka nyome lako manye dembe rio omusango baguvunani la wegudizi buwa obanga ngudiza Uganda nengu kompliti ngile mbalo obe jinja baso wolo kufunani le ngudiza Kampala nengu malira e jinja obe mbali baso wolo kufunani le Kampala obe jinja obe mbali mumbere echo vola bakaliyo circuit sint waliyo high court ya Arua waliyo high court ya Mbale waliyo high court ya Mbarara waliyo high court ya Kampala mumbere iyo sio omuntu sobola kubanga udizo musango wa ne Kampala ayi bagani bakuvunanira e Kenya echa besige chaba de chitia ku bino byonna umenyi bwa mateeka ku bino byonna bina besige it was an abduction it was an abduction
committed kendeza ku luzungu kuamba kuamba mwami besije government ya Uganda nge muamba yekubana nebitongole bikoma dembe Kenya niba muamba niba mukomya uwanu kuwanga nomba gubera musango General Kahindo tafire ya yogedde bulungi nti besije yayise ku kisawe na checking wanaita process ya immigration ngataina mundu nagende mu Nairobi ne bamukwe anaita process ya immigration buli omwaji manyi note kayo buli chino abiyisa machine screen mu screener ngataina mundu kati omusango yaguddiza wa baya guddiza yaguddiza Kenya ilana yokuwa mkumuvunana chali bade chitia mna mateka yake ne bakuba kumuvunana bwa baya zizo musango singa zizo musango yali bade government ya Kenya yemuvunana so sia sia wano government ya wanuchi ya koze kwe tuwala operation nebi kwe tobi ayo because newegabela maje basibu nebanyawo chichamu noku situla maje gawano noga tuwala mugwange gwira ngatofunye clearance ya parliament okay ngatofunye clearance ya parliament chime nyamateke rono muganda wange achimanyi ama joo kuva wano nilage naga kolebi kwe te Kenya negasutuka negakuma wano chabade chime nyamateke yu na process ngasina tuka ya kwange ya kutumashu yotu jogede ke mirundi ne mirundi obuchamu bwayo nokutwala kutuwa labantu abatali mkwata mundu mkoti yeyo pimenya mateke wano wenja galida ndi msajja roya miaka 15 uwinyi doro ensongeno uwinyi doro chief justice wa Uganda is part of the problem msongeno elangaba na mateke abali proactive abakubi memeza abakubi memeza okuva kulwokuna twazambalide ku mugongo kutandika kulumba chief justice obali umuradi mpaka wana uli omusango gwateka mukabada ogukwatagana ku appeal ne ka interim order ke yagaba ku nsonga ya court martial musa kwa kazi guruka ogwa kazi guruka gwa kwakola ka appeal honorable mlima mayuni ensonga ya jamiru mkuru tefanagana ya besije bianja ulo jamiru mkuru nyo enja ulo iruwa ensonga ya Jamiru Mukuru baamu kuatili Tanzania baamu kuatili Tanzania na ita mu process ya koti Uganda neteka we ensonga zo naru hachi vetaga wano Jamiru Mukuru elana ya baita mu process ya koti mbafuna ne court order Jamiru Mukuru nebamu kumia wano kubanga newebele process ya extradition ngabo njiba gambi misango jino kuwero kuko miao nga sija abia abufuzi nga sija abia abufuzi tajiku wataka na kubia abufuzi jina kuwele anga kutabantu nti ya tabantu obaya ya gara wa mkaga undi newe jiwe lejari ya bufuzi chovola wa basebo nebanyabu buchanga Jamiru Mukuru wakomeze wa uwa no miaka musanvu ndoza mwena mjia kukanya na angi tafunani wanga kwa musango guwabu yekera kubanga newe kukua atu omu ntuwa kumuko miau emisa mjino kubanga tajiri politiko emisa anga jiri politiko tajiku asiwa muntu newa muko miau wano ila government wa yalia ya gara kuzano Jamiru Mukuru musonga zewa wa yote zari ntino ya wufusi wafuwa watu wa mvuna nanga nisaweno si manye wa mwemuchi manye Jamiru Mukuru waluwa musango kwa aligumu semo vi nukutuke saweno te walirua nsonga government miwa wa yote zari nsonga andara kate Amiru Kamoga Amiru Kamoga baamu kwa atira wa mpozi yari wano Amiru Kamoga nimamu kwa atira wano nimamu konviktinga wamu konvikti nimakola apiru apiru jibamu jerereza chino ekigambi bwanti omuntu atali wa majeta tola mkoti koti ya maje eteka ligamba chi wenga mna mateka nkwe sibe kubanga gwe oja tuwe bisingi koti walobo gira kabaziguluka walimu kujulira kwa atone jeno egwanga litanga ebintu bibiri amateka tugafuna na chino basemo nebanyawo mchitege ile amateka gakolebwa ebintu bibiri parliament ekole teka ne koti ekole teka ne koti na ekole teka nachi baita precedence kachiwe ready parliament okukwata precedence eyo negea nejularizing na yone ejiteka muchi mumateka high court is a high court of precedence sobolo kutandika we teka ne constitutional court netandikawo ne supreme court netekawo ebiragiro mumbere yone amateka negayimirira ensonga yakabaziguluka koti ya salawo chimutwala mu court masho ya gamba nti munansi ena atali munamaje taina kutwalibwa mu court martial era iyo among other munsonge nyinje zili mu echo echali mu echo kuru
mubiona era yensonga eyo atono jeruji ya juri lako mba juri ya checha dako chief justice na agaba interim order interim order tekora mikufusuka miezi mukaga buli omwachi manyi mu Uganda wano awo na baina jiza buja obade mauja temporary injunction muivu netu chaluka temporary interim order mpaka miaka kati ebiri bwe wate wana sala chilisigala chichali wonte eko eweze sewa mwaba kwa te insala te atone jenu ya julira mu government egonde la amateka atone jenu ya julira ya julira tebana wakusala musangu miaka ebiri chile chikalisigala chichakola nti baba vunani la yo mu government egonde la amateka soka nijemu chimu anti nkubuli la mu government egonde la amateka yes sir ya ndiba dek tambra neche koti che gambie nti abantu tewa anotu anotu tugena kugena maso kubavu nani leyo olibu ajuli date nibu haba ajuli de nkugambi ensonga kuatakana kumuntu kati kuba mwaka fana nikangachikubu ulile mumbereno singabu kera kumachanga nga kotimashe gambi omuntu bamusibe miaka asatu nibamusibe miaka kumi na munana nga tena weza asatu Supreme Court ne sarao ne gamba Constitutional Court ya sarao che chitufu kati mumusibye emyaka 18 mu buchamu tulabanti abera agenda kukozinga okuwabira government oloku musiba mu buchamu because never at any one moment government we inakurabibwa ngeri nyirire dembe lyo buntu okay tuenze tu kwanga yeyina okukuma dembe ya bana Uganda weda njala nyonyo se guango nyonyo de bulungi sebo ke ara ngezeza ko njala denya abantu abawe kifananyi okunyonyola ebigambo bino bakubiranga munanubu nzika ndikati kanjogeri ya nga munanubu era tademu aka akana gansi kasupu kakati twagala kusasira family ya Dr. Besigye nechaji gudeko wane tuyetese tese atina fuba na Uganda tuyetese tese yake dechiro faktu wali chiro TVMU wali chaji laba saa mkaga chitundu yungandi wali waga fulumi umutaka besi jetala vika jiabada genzi ila kwe kusoko kumanya ndi umutaka besi jetali mu Uganda netu sabani nukatonda kugamba yi siku bangu busajia wa mnyugunyiza kukawala angulo kumutwe chama zima wagenzo kucha watu gamba nti ili dobozi yaba dida mchala we ku CBS kuno nti ye mpwanugo ya mkubide alimajia mgambi nti amajege gamulina era ali Uganda era agenda mkoti kakati ebigambo bino byolese bikulu binyonyola embeera ya bulijjo we tali ya bulijjo asikazibu binyonyola embeera ya bulijjo asikazibu binyonyole mbele ya bulijjo netali ya bulijjo amateeka bwe gati bwe gagamba nti omuntu yenna akwatibwa oba bweru alina kuyisibwa bwati era ebigambo byogedde wano edda kikazi zino ziri eri emu eyakayita ku ssaawa etaano olina ennyumba z'abapangisa apartment wa maduuka naye nga okeye ebizibu ebiri mukwebanjiza ensimbi z'abapangisa bakutawanya toli weka niba nafa basipata properties baategedde tyozi basobola bugonjola bagai tusoloza amayumba gaba pangs amno kuwa sente zo mubudde nokola ebyakuzimbisa ennyumba zo apartment ba pangs amaduka kibiziba kuwa saba spata properties bakusoloze ensimbi zo tugulye nokutunda ettaka tulina estates ku nguudo ez'enjawulo mubudde buno tugamba nti twagudde estates zaffe empya nyingi empya eri mpigi mu town sipata properties tusangibwa nuwa tuli Kampala Katwe ku Byandaala Nancha complex office number 2 okumanya ebisinga tukubire ku simu 070M
asatumunya chinana mwonana kumina mwendoa ziyo msamunana biri zamu mutano chinana mwosambu abiri mwonatu osolo kugena kwa website ya fe www.spataproperties.ug awa otufune dalabulonji kwa nda basi unyakwa ino mzindaro msebo badu ngamba nti ebigambo extradition deportation arrest bikoleba mumbere abduction bikoleba mumbere za bulijjo eras ngabwa nyonyo de bigambo bitu bibiri tso akumwakanya kanso ne rwachi tuchabuta butana nembera yabana inembera yabo abakwatidwa nga abantu abakwatidwa bali Dr. Besigye mwita Obedi Lutale Kamulegeya Lutale Kamulegeya mtani wa Lutale aha muganda wa Kamulegeya aha akati ekizibu mkadi wa fonu Dr. Besigye ye tumumanyi nyo ense mumanyi nyo tubadde na ye tugulumbieko na ye ate tubaddeko na ye mu bisere byeddembe ate nzinga famili yaffe teyali wala nnyo ne Dr. Besigye wali muntandikwa nga atandika ebi Dr. Besigye yes, nga tumumanyi nga famili friend ngakyali mwena arimu ngakyali mwena era kyagamba tuwuliza madamu byanyima betumusanga era tuseka bamusanga mu Washington yali kwa kofi mutula ne munyumya ebya bulijjo kakati kino ekya production kikolebwa mu mbeera ezitali za bulijjo mu mbeera ezitali za bulijjo kubiri binamenye Besigye bamukwatidde mu kirwa kakati kaligamba kya production kuba processes tezili kiria chovulanga ni mukande wanga abuta abutana bamukwase batya bamukwatidde ki kakati ekirungi mu byonna nje koti ejo tusalira wano bakafulu bafe mu makoti mateka bamulima matoke bamulima mayuni n'abalala bonna bajja kutuyamba okulambulula kyekya abaddewo naddala nga omuntu ono gwe bakutte ne Dr. Besigye yere tumanyi yayise kutuuka eyo yere tunawulirako kuba ne minisita yayogedde nti yabuuzizzako aba immigration namugamba nti musajja yayise wano bulungi n'abekaeroga nti yayise wano bulungi naye ono omulala ono Lutale tuyinako na history naye endala na history gyali obuwe kati oliaga nti mbulia goita nai hati unaina na kubanya yaliko buzibu Lutale nii Besigye kakati ainza na ukuba msajia wa hati Dr. Besigye ainza na ukuwe kanga ngatono yinyini ya mwadiyu haba ntuba fituba za nyisa na kutuwala na kuteka mtrap na muteka mkakoligo ngatije bagendo kukwatira hati tutuwala biba anjiji tutuwala biba wano ngabechusa olina akaba ndi wanupu nyo na yamba lubukofira niyo genu kwe kanga ngate ya wayo bani hii nga ya teka wati na majina wati na majina wati na ganti ateka tiji nebo muna mtuwa la yeka muna mtuwa la yeka ni nizo buta bakti nizo buta buta gusa nsongeni tugende fin tutuwa le fin na kakati tetumanyi nsonga chiyo mwami nkwata bwevanga teri kante mulizo teri kiria tetegele kese yes omusangu sigala kuchari wo kakati katulinde we mundaba yo katulinde balambulule kuba state state egwanga mulibo gwanga lyabu tebusobola kumalaga nti waliwo ofiso omu yagenze ne yetuminkiriza nakwa kulu omuntu munse etali yaffe na amuleta nga tewali kakunizo baka kwate kona yendoza yo tikisi wakubanga chagude nga chikwatukira ku government gwetoli wa mateka nja kutuola mbia febya yes siri wa mateka every academic yes chino chitekeza achi monsezi tuwe tolo defa wa ino mukago ugumu handi kakati wa mukago ngos go baka kwa tabi Tanzania wabizayo yes Kenya imu ni zayo Ethiopia Kenya imu ni kwa tabi Eritrea Kenya imu kwa tabi tuwa kwa tabi ofisa wa fewanu msajia wa tuwa mwitanga na principalite wanu kuredi wanu kuluka ihula nga avuna anyizibo kwa ataba antuwa nunaba zawa naba zeru wanda alejiti chali kuwa ni chali ejiti
kandila chine cha abduction it is alleged ndi it's an alleged abduction ndi baamu vumba gide kwa gamba na chune chumanyi diteru ya yu urungi ne wa muna bide mkote ne yetu laba anti state ye mwenina envayu envayu ebiga tenvayu zona eza mumbere za bulijjo ezali za bulijjo kati nga mukadde wafe jeno tafiri batugamba nti we leave general issues see issues of the general to the generals akali waliwo government iwe nyini waino kunyonyolera kanonye ekitagedde totawana government ya yenyonyola kanonye ekitadde mu court kanonye chiwanuka seru malumi kanonye chiwanuka chiliwa chiwanuka tubule kulaka government watafire nari naruza besige yaita wa magamba yaita ku airport entele aba abili gushwa ku airport kuri kwe byome bikebere mbundi ku ibi mwamusanga ne mbundu aha aba nakrina besige yalandi ku Nairobi airport yalandi ku Nairobi airport emungu le mwajisa mfajisa mu ya mwari mwe mbundu tijari tayari mu katiza jegerechi mwamusanga ne mbundu ye vya ba Kenya beba nakola chi sino okay. Chema nyeze naabuza ba vichu ya ita kuya kwa kwa gamba ya ita nteni mwamuisa mchuma kwa mwamuisa mu ya ili mu tayari ma nembu zaba na Kenya vichu ya ii ya ii gira kwa Nairobi ya ii ya ii ya ita mchuma ya ita mu ya hindi mundu tayari na kati njugiri njugiri kutu kwa anga chali ya yanga ya yekoti za mzaga ya kutambra wa kwa agenda kutambra kii za gana vichu ya abata na akura chi abata na angamba njoo za bakura kanya ne polisi njoo za bakura kanya ne polisi wa wana kutambra ya baguvira kama teka wa waga na baguvira kama teka bakura kanya ne polisi wa waga na kugenda bagini wa waga na kukura kupisi demonstration chigana na hiba baguvira kama teka nga gamba wakura kanya ne polisi ni nanka isima mtawana oyo ampuliza yejeno otafire minisa vyo kweli nda vyo munda umulide sebo nye alibu muna hawe ene chewe mga kwecha chewe nga kasa nti government ya kwe nyonyolako atemu mateka kubasa nga ya mulese mulese ni muteka wake uwe tuandiruza nti haa wei inachebade mutapuruza kwa cha security kakati icha mazima ti ya mutadena koti koti yubacha ajua kanya gochogera kochi wadde kabaziguluka nembuza chiwanu kono konze olibwa bwajulira cheki dako isera sikwe be chaliwo chiri chiba chaliwo koti chaliwo aba abataliba na maji bauliza mu koti ya maji chichaliwo chiri kaka kunizo ndi kubatuku kwa government be kukwata ngoli ne bikozesebwa aba maji ebikozesebwa aba maji mu nkolo ya yemirimu koti ye chaliwo okay akati atero ino mukisa okuva mu koti eyo mukuru mayu mama yu ni jaganti teriwo atino jane mu koti za bulijjo ojulira no jane mu koti za bulijjo ekyakabi nti tebyo babyangu atete biba bya kupapiriza nti oja chikola leo encha ojivemo gende okay. kanfune chiri wa chiwanu katano jeno ese hele tukazizi mziri kumine imu izaka ita kusawa tani zio kumacha tulikunsonga ya besi jomu kuata mbotu ufu koti za maje ata sivya ni umula maje biona hapa kukubabi yogera fiyo kumanya kwa fiyo kukumao enzo akakoni zoka ya kani kuoli oli ya mulala mulala uyu kamarofu na atone jeno chiri wa chiwanu ka atuhuli sebu sebu nkula msizo numedi nsele kusewa uli kutele kuredu ya ave na iti wa CBS sebo yes msa niso kuuliza sebo nsaba mwami chidi wa chwanu kwa uzeba tuuliza sebo yes nsa niso njoba haba tuuliza kwa uliza kuleo zubine mkama akuma nina yes sebo nsonga kukubiza msonyu kutatagani nsonga kukubiza ya ave sije walua mwaloza kagama antia kwa atidua mbuchamu rane wa nene abachise kidina pokuve Kenya nga tewali uo nkola nunga mbulunji konze atano jenu katunga mikuchenu chochogela kwa chisewa atano jenu fenatu chima yenti besi je alimu koti bamu tutemu koti okuwazi semi sango esebo jeba mvunana so bintu vya nebe evita ago kukole kwa kunsongeyo bija kufira yu mkoti so koti jabi ulira wabanga baga bamu leta bubi ila kote jabi ulila ewe tegeze chichesa zeo seba tunijine bime nyamateka tunizatio bigondela ebime nyache ebime nyamateka tunizatio bigondela mkama wanga
nze tetugondira tetuino ogondera amateeka era bwobanga weemulugunya ku kikolebwa mu mateeka ogenda mu kkooti. Kkooti eno eyamagye atali munnamagye ojogera kwekikuba nti bawolezaayo mukama wa ekiri wa Kiwanuka kkooti macho kkooti macho ensonga eyo twagenda mu kkooti waliwo omusango ogwasalibwawo ebbanga emabega nga kugambamu nno abantu omuntu akozesa ebintu ebikwatagana n'amagye ebintu ebirina okubeera nga byamagye akola ekintu ekyayinza okugenda bayinza omutwala mu kkooti macho ne bajulira ne bagenda constitutional court negamba nedda ekikola ne tujulira Supreme Court ewuliriza omusango ogera bwe twagenda mu Supreme Court ne tugamba nti sooka oyimirize enkola eyasaliddwawo constitutional court musooke mutuwabule era Supreme Court negamba ok ekya constitutional court tusooke tukiyimirize nga bwe tujulira omusango gwe ekyakati amateeka nga bwe gali kati omuntu bw'abanga tali mu magye bwe yeekobaana n'omuntu ali mu magye okukola ekintu kyonna ekitataaganye ensi oba okubeera n'ebisi ebirina okubeera nga bya magye asobola okuvunaanibwa asobola okuvunaanibwa mu kkooti y'amagye okay ampuliza dekikazi ezo ziri kumi na nnya alabika agenze kangizeko mubanja aiza kubanga anti ndi kusimukanda wa namufuna banja obenga muuliza ekibwe katukomeko katono nsijua mkama obadu ogenze eriva mubumbe ya feri ya wano egwanga batu ya kala kumanya atone jeno evi ya kule duo kuleta okuleta besi jivi ya demateka anti kakati echo koti cha ino kutugamba chaba demateka kwa bache chaba demateka koti ino kutugamba yes koti ino kutugamba ndi chakulebwa government tekula bwebange kule bulishe kula chona ekikola egoberera amateeka eno yabadde esebo genda maaso sebo gavumenti bweba ekola ekintu kyona ekikola mu kugoberera amateeka bwenga omukugu mumateeka atonde jeno yabadde arrest oba abduction kakati bwogamba muno yabadde arrest oba abduction gavumenti te abducting gavumenti arrest nekuteeka muki mu kkooti abduction kibeera kitegeeza nti sikuleese mu kkooti kati gavumenti bwekukwata nekuleeta mu kkooti ate oyinza okugamba nti eyo abduction yabadde arrest ebeera arrest kwa arrest bakukwata ne bakutwala mu kkooti wano waliwo munnamateeka katono naye kyagamba kiri bamute Kiwanuka olina kyomugamba nze Kiwanuka Abdalla sebo atone jeno ensonga gyogambye eya arrest abduction byonna finally bimali bisobola okumalira mu kkooti na ye process ne arrest of ya wolo otya gwe process eyo kwata je tuogerako because bwe nkukwata ngo baddoduka ne nkwata ebera chebera arrest of ebera abduction omaite twagala kosa bigambo bino nga tulinganga ababikosanga ebyo okubuzabuza nkugambye nti government ekutte noga nti nze ne ba abductions abduction ne badde ko abduction abduction kyekigwe bw'okitegeera kitegeeza ki ok kali kati tweyanzize tweyanze atandiye tweyanze obudde bwo tweyanze nyo tweyanze ge webalinyi bale eddala edda ekikazi zino ziri 17 zaagala kusaba 5 ndo zensonga mugiwuliriro olina kyogamba kisebunya kakati mukulu attorney general anyambyeko nze atali mukugu mu mateeka kubanga alambuludde n'agamba gavumenti tevumbagira te abducting arrest tevumbagira bwekukwata kiri ku record kakati nti emirundi mingi n'obuvidde bulaze abduction kyaffe tevumbagira kanzi kikatono edakiika ziri 21 zaakaita ku ssaawa 5 ez'okumakya mu kibuga Kampala Uganda tugeze okuva waka nga tuwulidde prestige margarine ajjudde ebirungo naddala vitamini omuli vitamin a vitamin d vitamin e ate ne B12 ebikuwa amanyi okuyita mu lunaku abaana be prestige margarine bawomerwa omugaati ate abaana
chikulu nyo chino vana vahu mude boi kumugati wali yeko amasafu matono toti ya antiga jakono no mutima go prestige amasafu matono dasa zizino tando chikabili muemu wina kunyaka chai ni hila wanga watadeko kaspread ya kaitibwa prestige margarine haba mtunda wama chapa chapa enterprises bali ku Rafik building eduka number 7 mchikubo prestige margarine alimbi mubi yonevi enja ulo asangi wama supermarket zona na maduka guna agali mguanga lefe Uganda umwana mwaroba mulenzi mutwali msomere gazo burungi esomere lijude chibaita lijude library lijude burungi abayizi basomesa arts and sciences era bali kumuti esomere lino lili kumutindo abasomesa ba bali kumutindo basomesa curriculum mpya bayi esomere lina computer lab lijude library ejudo obulungi somero gazi bulungi tebali mbya mchibina byo kati ne byo buwangwa byimizanyo nabyo batambula nabyo somero litwa Exodus College isangibwa wachiso Hoima Road kilometers nyo okuvwa wachiso mu town nogena mas kuno kwa kono ojakola bakapando cha ogwa dio ojakola kapando yingire mu ndao ojokusanga Exodus College kumanya bisinga obo bozingo kwira ku sim 0700 ana musatu musamu ni zile mnundi satu uwa zilu satu muenda biri munana nya abiri chenda wayagala chiduka DFCU banka wele kani kamali ku sport ne DFCU vehicle and asset financing vehicle and asset financing DFCU ine nkule yagala gugula kamotoka kajimalize na vo pachise chimali ku sport ne DFCU bank egambi pachise vehicle and asset financing genda kuduka genda kutabiri ne kulio kumpi kakati wabaganti abangi wali chempudi ku CBS ekitibwa vehicle and asset financing chimale ku sport chitegeza chi webato sabude genda yo kati duka bank anzigule sobolo kuba osobole kuba unza kutakuba simu neno genda ku website www.dfcugroup.com wajia kubango wafuna ulu ni yama teka nageko vigo bedelewa DFCU bank ilunga mizipa bank nkule ya Uganda Bank of Uganda sendeza hawa customers kumiwa Deposit Protection Fund of Uganda okutuka kumilioni kumi ama teka nageko vigo bedelewa ndichika zizi nuziri ya ili musadu zaka ita kusawe tano omulodi wechi buka Kampala sebo mgana ande oliote alhaji samu alaikum sebo wa alaikum salamu rahmatullahi wa barakatuhu uchari mu Nairobi mwendi muno yonkesa rucha manye mbera kwenezera chechi dakeyo jimuli tuliku ya besi jewa nuku parliament ya chechi liye tuwe update so kambewa za ukubanti ensonga zonna muzirambu rute ate rani vanda Uganda ukubanga bago verera nukwe wazomu kama katonda atukuni yenga tulibala mufe naba cha alieno naba liyeyo ato nijina atugambie ntivesi was arrested not abducted si chechi ya gambi geda maso sebo kakati wadamandi arrested mzen uruwafa mjeno koti masho urunako uruwa kusatu msada na wakani ngenda kuterevu Nairobi nensi jeno yesebo ero uruwa tuka ni mkwata gana netimu iza galoya yesebo hawa kukuo kuforu tuwa kwata gana ni James Orongo mumani burungi sinia loya ate iranga governor Wesiyaya wakwata gana ni Martha Karua mumani burungi rai yali ayise Dr. Besigye okujja kulonchi ya katabo senior lawyer na yewano wakwata gana na batimu ya ICJ chairman wa wye njini mkuru Prosper Sayende ye chairman wa International Commission of Jurists okuvoro na yeta tude ne timu ya wewe na waliyo mchala juri wa wye abakulembera enforced disappearance wakwatagana na East African Law Society ne batuwa mukuru Ogada Evans oyonga yakulira rule of law mu East Africa akachika ako kakati ensonga zonna ne tuzetorola ekisookera ddala erisinga tujja kujja tubibanyonyole naye ekisookera ddala eno tewabeerangayo arrest ato nijina gambi government doesn't abduct it arrests oyo chile wachi wanu kwa watu wa gambi wanu kata anti chile yeno buliomu ye unya arrest yeyo ya kwalibuwe pia ere bulichimu kakati echo ato nijeno mgana angenzi tuwa suma na ya mateka tuwali mkirasi yenu ne mwe unye ebintu biyakula ni biyayogera kwa ya limisajja mkezi nyo
yasomera ku Makerere College nebo twali mu low class yinga musajja mugezi noluna kulwa jyo twabadde ne kuba ne reunion era bannange bwe twasoma bo nabala muzibangi principal judge bani noyo DPP twasoma naye bonna abo twasoma nabo naye nolwa jyo twabadde tulina kuba ne reunion nali badde nange nkibeerako nga twenyumiriza mu bye twayitamu naye ate najje nanswaziza naye okuddako wano wendi kyotuwa ekiri eyo kati ekiriwo nti ensonga ezikwatagana n'okulwanyisa ebyo ekyopi kyagenda nazo naye kye twasoose okukola okumaliriza kwe kulaba nti property ya Dr. Kizza Besigye yasigala mu hotel tulwana okulaba nti tugifuna kuba bwe yajja eno yagenda mu hotel bagiyita Walid Paradise yatuukamu ku lwa mukaaga ku makya saawa ssatu n'amalamu essaawa nga ssatu n'avaawo n'agenda ku apartment kakati bwe yagenda ne Kamlegia tebadda mu hotel kati woteri nesigala nge erina property no ensawo za Dr. Besigye ne passport ye national ID ne valuable zendala nyingi kati nebya Obedi Kamregeya naye bwe twazze ku woteri ebintu bingi byabaddewo okuva olwo aba Directorate of Criminal Investigation aba Kenya nga bajja babeera ku woteri nga baagala okugiyingiramu bagisearching aba hoteli nga bakyaganye nti mulina okukola search nga waliwo nyini property yes, kati nebisooka bibakaluubiriramu kubanga Kenya eno atiisi ye ekyalimu akamunyeenya bwe kijja ku nsonga ng'ezo wabaawo abasimbe kuli ba looya na bali batyamu kakati sikuluisa eyo kipolisi kyeyakola neddayo negenda nefuna court order ngebakkiriza okujja okuyingira mu hoteri kuba bali baagala gimenya polisi nebakkiriza nebafuna court order kati court order bagifunye olunaku lwa jjo nebajja ku makya mu hoteri kati webazze management nga waliwo court order nekkiriza kale bayingire nebatankuula buli kyonna nga bwokimanyi mu hoteri nebatankuula obuliri nebatankuula ensawo za Dr. Besigye buli kantu konna nebatankuula konna buli kamu kati ffe nga twagala okujja property nga naye tebagituwa nga tulina obuzibu nti Dr. Besigye alina okuwa authority mu buwandiike ali mu kkomera honorable Winnie Byanyima naye alina okusayininga nga Nest of Kin yabadde akyali Geneva Switzerland naye n'atambula bukubirire era lwatuuse e Kampala ku saawa ttaano amangu olunaku lwajjo amangu ddala n'asayininga power of attorney na empa obuyinza nange okugenda ne legal team eno naffe tugende mu hotel tujeyo property era pao vato neyo ni vajino tulaisi nga mangu na itutu ukako mangu balo ya bafe Kampala bako zo mwini mguwamani then kwa ya tutu useke eno then nafele tuwa assembly inga timu eno ngaba iji kunyonyo de ya wadeka balo ya chairman wa ICE the International Commission of Jurists no yo ala East Africa Law Society Uganda ne timu endale ya balo ya netugenda mu hoteli tuwa sanze na ba hoteli security eri wali na balo ya balo bali wali balo ya ba hoteli bali wali netusoka tuguruba nabo mu mbeere ya meeting zi baleeta kino baleeta kiri boogera kino boogera kiri finally nga tubabuuza emisango n'ebirala bye sijja kunyonyola akaseera kano omuloodi kyekiddako no ekiriwo kale finally property ne bagituwa passport bagituwadde ne luggage yonna na buli kimu ekiro ku ssaawa nga zigenda mu nnya then naye yo bed tebagituwadde kubanga mchala we yabadde tanasaini nga power of attorney ebyo tujja bigoberera oluvannyuma kakati nze kutikka property simanyi oba ntuuka naye Kampala oba bwe natuuka ku kisaawe nga mbirina oba nyina passport ye ate nga yali Uganda n'ebirala katulinde tulabe ebinabbirira nga tutuuse eyo kale sebo naye nga tukwatagana ne ttiimu eno okwongera okulwanagana n'amateeka naye omusango baguwabira Uganda anti neno gye guli kubanga ne Kenya mwemuli eyo bingi nyo betugenda okulangirira timu yera madateke Kenya byegenda okukola tujjawo tugenda kubirangirira betukanyezaako ebirina okukolebwa e Kenya okuteeka gavumenti ye Kenya ku nninga olw'okukkiriza abagajambula abatamanya ngambo okuva e Kampala ne balumba eno ne bakwata abantu baffe ate ne bijja okukolebwa e Kampala byonna tugenda kubirangirira mu kaseera katono nga mmaze okukomawo eddakiika tuyanze mudi ekyo kyekigambo ekiri mu ggwanga njigadde otambule n'okumanya ensonga zo ndeka zi asatu mwemu ezaakayita ku ssaawa ettaano ez'okumakya yonna gy'osinzira okuwulira abantu bange beekabukwawo kasatira famire ensubuga mukama mukwano we ensubuga sitaano webali kuwuliza neera mwami wa Lusansa manyi mutuddako katebe mutaddeko paalamenti yaffe
chonuka chanaku atano jino muli atano jino asaze yo na jake simu nze mjeko angami nkwade dijika kumi na wendi ni wanga CBS nsele kukuba evi nitubinji vimba demanyi medi wano engeri jote kaba antukuninga nye nkulabi ngo inamu ichisa kuwa putone jeno anti mkuwadi na ito mbuziza mkuwadi mbuziza achi ukumubu uzaduse buduse mkuwadi wakanyamu wakanyi echisinga mwabu kuru mwabu na chenjaga la kutegeza wa nasi mbeira atono jeno weye wageze zako kwe kwa atanti ya badaduka kahindi otafiri yensonga yaji clearance nti SJ ya ise ku airport burunji na checking wa natu kaburunji Nairobi na checking wa simanchi cha tegezanti ya badaduka mbereyo okutu kogama antino omuntu wabira duka uibabudakitinga muabudakitinzi ya te yama nyi mbera achi omuntu government wa ya gali government inekoze abduction abduction yo najebera ebera nchamu teri yo abduction intufu anti ya gambi he was arrested atono jina gambi government ya abducting arrests of course nzi wanonze nchogile sawen because nangu kinyino kuteka ko kubango kugama nti government njiteka konti yekola abduction gube ina musango gube ila musangu chivira chitegeza nyono neri nyari achi ya government rabu mbanga nchokela nganze rabi nosibi ya CBS ya bibibyo rabanga liye mazenga nsija wano kachide munti ya bibibyo ya bibibyange ngamu lima mayuni ya CBS rabanga liye mazenga nsija wano nga ngamba government ya mwami mseve ninti yekola abduction naba antube abductinze abenja uro ato na jono yenchaya antipa dakera preferinga kuata kane DPP na preferinga offenses against me nenga chiri kurikodi without any dispute without any doubt nti government ya mwami Museveni ebintu byekola sibya njalo naamini byakolanga ekigambo ky'okuwamba abantu nge taita mu mateeka kigiremedde ko mpaka ku myaka 39 gye eri kukati era mwami besi yabadde abducted kanata Muhammad was abducted Sempi Jayuda was abducted. Male Musa was abducted. Kajimu was abducted. Nabala nebano bonna bebata bali abducted. Era madese manyo ogena mubuza. Nesebe misango interim order. Mala wobanga cheyo je yekwasa. Wanga interim order bela ya miezi mukaga. Esawe ne myaka 2. Era sewo mubuze no kumubuza. Nti sewa tone jeno. Misango je bayite misango omuntu na mala mu court ya myaka 4. Ngo musangu tekugenda maso nagwamu ne subi nicho nacho sebo ne chigendera awo ne chiwewebuka so mumbere eyo basewa ne banyabo solution yeri mba na Uganda bino wayi Museveni yabikola kutumenya mungo because kati ne operations zebo zibanga zifuse cross border ne zibelanga zisobola kugenda nazo kolera ne munsi endala ne bakutika ne bakujja ne government ya Ruto ne belanga tinafunumya official statement ku nsonga eyo okujja ko minister wa internal affairs oweri yeyigamye nti aba nange byo sibimanyi ne saba police na gaba byo sibimanyi kakati sabo chiro wachi wanuko kuyingire Kenya wayingiride yo muteka achi era wekobanye nani kubanga minister we Twa booster packet 2 mu kilo 10 atoba ne bobo tadde mu akalungo konna musange mu container village kujuba plaza eduka namba B008 oba maduka ge byobulunzi esimu 0759 3 4 7 5 big big extra booster yeye ka Chinana munana katunyeze munana CBS FM nyongera kwebaze bwebaza kubantu chokola makula mire kubantu tadde ku mukutu ensonge endala mpulize jo ali togedde ko onbo chiwanga kwajeza munima yuni yinsonga ya vuka wa nopu masanyo baita hapa vuka wa nopu hapa kwa wanana wemba singo vukulu wa vuka wa nopu ko bebata deke bebata de bano kubata nechino njagonyo nyeza ugonde wa mwita baram bano kubata chirikobu kwa kulizo mwengabe chivina chiche mugamba kusoo kila dara walisigwe mwagizi wachi wa nauli wachi vina wanukati kusoo kila dara wasewa ni wanyabo kulisayo waganda wa femwe naba njina femwe era mwechu banabaganyi babaganyi okukiriziganya ni government mwagizi kubawa kuruwa nopu mwali mama yoni
njagala kuitira mu chapter 4 ndala article 28 yesebo yasema teka era nko olaba nansi bonna ebirala byonna kale mu mugayale okubisoma naye buli omwabeerenga buli kaseera amanyiki baita chapter 4 oba esule yokuna musema teka kubanga ye kukuma ye mundu yo chapter 4 esawe eno kati njogera ku article 28 abiri munana kibaita fair hearing. Omuntu ye naba sebo nebanya uli bwa kwatibwa na okuvunana oba musango jino jagena mu court martial oba ja ku police chapter 4 gamba omuntu omukuru right to a fair hearing si ya abiri munana abiri munana right to a fair hearing. Every person who is charged with a criminal offense shall be presumed to be innocent until proven guilty. Be given adequate. Be given adequate time. Time and facilities. And facilities to prepare his or her defense in time. Omuntu yenna yinedembe. Abantu be. Buli muntu yenna avunaanibwe. Abantu okumanya. Lawyer wo okumanya. Okuweebwa abasawo. Nga yakakwatibwa bw'ati ebirina okubeerawo. Is entitled to a speedy and fair trial. Awe ndikati niku speed and fair trial. Omuntu yenna avunanibwa omusango gonna mu koti omusango guyina okutambula amangu ddala ate mu bwenkanya gwayogedde kuno babatadde baliko obukwakulizo nga wengendo okutuukaawo kati ninyo omuntu okukwata n'omala mu komere emyaka ena nga tebaleese bajulizi nga tebakuwadde bailo nga buli kaseera ekyo kacho kati jiopadaizinga obwenkanya mu kooti sinagenda mu biri bya court martial kubanga ne bwebera nga court martial buli muntu yonna atwala addukanya tribunal yonna weri oyina okubeera mwenkanya mu mbeera yonna gy'ogiddu oba oli mu tribunal y'abakozi oba oli mu tribunal y'abasomesa oba ya taxi oyina okulaba ng'oteekawo obwenkanya kati omuntu yenna is entitled to a fair trial ayina okufuna bail buli kyasaana obeera ng'okimuwa myaka ena gavumenti nga terese bajulizi nga ne bail bajimya abaana abo ekyo kireetera omuntu mu mutima okumenyeka kati bwe bajja Olivia Rutaya yatunyonyodde bulungi nti Baramu yagenda mu makomera nga agenda abagamba nti okujjako nga bakkiriza bagenda kufiira mu makomera ye Baramu Baramu okujjako nga bakkiriza emisango yagenda kwogera ne mwami Museveni alabengeri gy'abasonyiwa naye bakkiriza emisango oba si kyo bagenda kufiira mu makomera ye mbeera gye babateekamu naye naawe nyini njagala ntuukewo basaba ne banyawuli akwatibwa ku musango abantu abamu bino babyengerera kumpi kubanga abantu abamu tebalina ssuubi lisukkako ku disitulikiti emu oba kugenda mu disitulikiti ndala naye buli kyekitegeeza ne bakutwala mu kkooti basabo ne banyabo omusango ne gukukka mu vi obeera okuliyetinze ne bagamba nti bakonvictinze obeera ne criminal record medio manyi kyakitegeeza nti ne bwebeera visa kugisaba baketeeka butesi wali mu system gamba nti ani timuli mama union was once convicted of a criminal offense ne visa e Canada tebakukkiriza kuyingira America n'ensi nyingi nnyo ezigenda kubanga tebaagala muntu yenna muzi wa misango muli mama union olowooza ekibiina kyo kyali badde kiyogeraganya ne gavumenti abantu bano babate abasibe bammwe ekibiina kyange kyakoze tekikola era kye kituufu my only duty is pressurized for under the constitution for a fair and speedy hearing soko demo kibazo kiri mukama wange nti ekibiina kyolowooza kyali badde kina enkolagana yonna okulaba nti abawagizi baakyo bavaayo mukomera oba buli omu yeesalirewo yenga omuntu myaka ena kyenkugamba ekibiina kyange kyekirina okukola kyekyo kitambulira mu mateeka obuvunaanyizibwa bwaffe kuteeka kooti ku nninga nga bwe nkugambye nti kuteeka wunyi ddolo ku nninga lwaki okwesa efayiro ya kabazi guluka ekwata ku apiiru lwaki owozesa fayiro ebyo bye bagamba nti tulina okugenda mu court martial tulina kugendayo byandibadde byavaawo dda naye owinyi ddolo n'otuula ku fayiro myaka ebiri tegenda maaso si ebyo byonna bye tulimu singa tebiriwo singa ne besi gye tali eyo naye olw'okuba owinyi ddolo dayirema gye yateeka mu ggwanga court martial neegaana okuwozesa lwaki baleeta bajulizi singa abaana bano baleeta obujulizi mu mwezi ogusooka kubanga bagamba babakwata nga balina obujulizi
era kote ina kunyonyola ko inza kunyonyola rwacha tibaleta bajulizi zabana nabasigadde yo obujuzi weba webuline ubaka muvi akati honde mbo neyo ruwa kuwa barude yo mumbere yo tibalete na abantu okuba limba limba bano watekede balamu ngena genu wa mwamu seven nkuo gerere ruwachi tetulita mkola ya koti balamu nifocho kugende wa mwamu seven okwega ilida sala woko ila inapu ya abajulizi bajiba lumiliza abana honde mbo mwuli mama yoni banabana aba bansonyo bayita abana banabana abalaba nopu abaganyo kukizigana kino gwoachi amagezi kigoba gwengo wechibina oru abaganyi nze ngo wechibina ateroya omukubaroya ngaroya wechibina loya wechibina we are pressurizing court to line up the witnesses oba amagezi kyabana ba we are pressurizing teka muganda ndera mu Luganda tuteka kuninga court baleta abajulizi kuanga court na yeye yino kuswara nti bujibera jine misango nti omuntu yakoze mada omuntu yakoze rape yakoze defilement mu miezi mukaga ngoli magistrate court mu court ya wansi mu miezi mukaga singa court yebera te kuwadde te bakoze che baita komito oku committee ngam high court chief magistrate abera ne dembo kuwa bailo abera ne dembe singa abera te bale te bak committee nze ma high court mu miezi mukaga kakati ne court mashe yino okutambulira mu mbereyo okay, nti mu myaka ena weba ngati bale se bujulizi bananga nze mwagala nkole chi abana bakamba go beiro ebya bala mu bya kifere okay bya diru bya kwenyereza mu kifo onale bo balam wanji sebo sebo nkula msi era ne mu hudu teka chi nsanyu senyo ko oliza sebo mbadde nkulinza no minister ne nganti atalina jolaga jogenda Sesewo nindi mu rugendo naye kanshe nyo kuba nti ndi ku CBS radio ya saba sajja. Amine ni sewo. Mpoli de mami mulia mayuni lawyer. Mulima simo lia. Mulima mayuni. Yera evidenti wenyini ba lawyer batulanga bali mpaita mu parliament ne bakola UPDF act. Sesewo. Obaita okoze abantu mu mateeka nga bakoisa act ya UPDF. Naye okunga sina damu ebyo njalo kusoko kwebaza kamala byona wa Buganda yesebo kwa nasemba yo kuchala mu Buganda mengo ya ngambe kintu kimu tofa kwe bugera yamba abana b'abantu bafilme ne mugamba kamala byona ne ya mienga ni mu parliament nga ndaira nga sina kola na diru jaita diru mwenye mwina kanti oli mu diru yes ne ya ma ne ngamba nti ngenda kola buti kisoboka nga minister wa wavubuka kubuta sosola mvubuka yena aine kizibu mu Uganda yesebo buli mvubuka yena anantukirira nja kumuyamba speaker yali raising ekigambo mu kakika akatusosola kubera ba minister na ngamba kakati wakwado bwa minister ogenda kuyamba Oliver Rutaya ne bali bana abalala abato abali mukomera okufuna okufuluma mu speaker ngamba speaker wa parliament right honorable Anita Among Oliver Rutaya nga mumanyi yes yali amumanyi kuba yali mukyala bamutukirira bazadde be nga bamugamba omwana ino omwana omuto bamusibye omwana we talaba ku mama we wamunda moti anga kuziza speaker namugamba speaker omulimu gwange bampadde guno omulimu nze sirimu na byabufuzi nti nsaba bululu nze naze kutereza ebisoboka okukolebwa okulaba nti abavubuka tukolera wamu ng'eggwanga ne mugamba nja kikola bwe nagenda ku parliament floor ya parliament jetuita medium speak nayogera ne mbagamba ngenda kola buli ekisoboka okulaba nti abaana banupa abaasibwa bafuluma esebo munkulu akulira oludo oluvuganya nagamba nti ame novice nkibiremye abalala bonna gwe novice balamu is talking like a novice novice chichi balamu minister omuntu ali awo ndowooza ali mukweyiri boba ali mukweyiyo oba ali I mean it has a lot of meaning ziranga eryobo kyeresemu sebunyanga bakita bakyakayiga aha so omuntu ali mukuyiga Uwo muntu atamanyi kyayo. Senyonyaga abantu li novice. Yagamba ndi novice. So ne mugamba tewali mutawana mpa list. Nampa list ngeriko abantu asatu mwomu. Senyonyi. Wapali. Yes, waleta list ya jetanga waisewo which endale munga tuli mu parliament era nagamba list yeyo. Waitawo which bili. Mchala abeti nambozi nagamba ono yatusaba list naita ina chakoze. Nenzijukire mabega weyangama tamu useful idiot. Zenensirika nagamba omuti ogutya omuti ogutya ekibuyaga eguka kanyala gwino kugonda zinengonda so nintandika olugendo lwange olwokulaba nti bana abaana bafuna speed trial bwe ngenda mu okuba abaana abo nga bampandikidde nabo benyini officially ne ngenda mu kooti ne mbabuuza bannange lwaki tutroyinga bana abantu
abana bali ready okubeera tried ne bagamba tewali buzibu abalala bakyanoonya baloya bakyusiza baloya ekisooka abagenda mulimamayuni bakwata bayintaani baloya bayintaani betuyita bayintaani bano baloya bafulumya obufulumi ne babateeka ku fayiro y'abaana ababawolerize njagala mwami Medi Nsereko olwaleero luno okimbu njala kikubuuza gwe nga munamawulire esebo akulira oludda oluvuganya ekiseera ekyo yali mwami Mathias Mpuuga esebo mulala ali ku kakiiko k'oludda oluvuganya yali honorable Medadi Sekona mm. n'abalala balina baloya abo abalungi wabalabako ku fayiro y'abo abaana jo Dr. Besigye bwe bamuleese mu kkooti yabadde ne baloya 30 naye nga baloya be babuuza nga nange owa gavumenti nsooka kwewena nga sirina kyenzija kuddamu mpaka nga obujulizi buweze ku meeza Erias Lukwago alina kye yabuuzizza okulaga nti bwe omusango gwa kilayanti waabwe tebagutwala ng'ogw'okuzannya tulina kkooti ezitaputa ssemateeka ezisobola okukola ebiragiro ne ziragira kkooti y'amagye nti abo abantu nga bwe tulinda Supreme Court pending appeal abaana bafulume baali bakikozeeko so anyway nesituka nze mwennyini neŋŋenda nenkyalira abaana mu kusaba kwabwe ekitalya neeruzira ne mbabuuza kati mugagala nyo gamba ffe tukooye ekkomera batuwoze ffe nengamba tewali buzibu babawadde looya mwamukkiriza wa gavumenti twamukkiriza kuba balooya babano bo bagamba tebajja kuwoza kubanga omusango gukyali mu Supreme Court eno bawolezaayo abantu abatali bannamagye bakola kikyamu bali ne bakkiriza ku baana 23 abaana 3 ba applyinga bail ne bagibawa ne bafuluma obasigaza 28 kwa 28 abaana 19 bo ne bagamba bali ready okutegeeragana ne kkooti okuwoza babasalira omusango gwabwe bakoye so ne bagenda mu kkooti emakindye ne bakola plea bargain ne babagamba bajja basalira ekibonerero kyabwe ne babawa emyezi 3 n'abalala ne babawa emyezi 4 okusinziira ku musango omuntu guyaza Honorable Minister Balam yes bwe bamala okubawa ebibonerezo byabwe bagamba Honorable Minister tukoye ekkomera tubadde wano emyaka 4 tuyambe ne bagamba temwetaaga kaaba muwandike ebbaluwa ezo baluwa nazo njaziwa CBS mba muzeetaaga muwandike ebbaluwa mutekeke ebinkumu byammwe mu handwriting yammwe muziyise mu akulira amakomera Johnson byabasikano ni byabaseja muziweereze nga process weebeera webaweereza ebbaluwa zaabwe nteekako ebbaluwa kungulu eya minisita nga mukama wange wampa gwa minisita nze ndi muzanganda ologamba Museveni ngamba mwami Museveni president wa Uganda mugamba general wampa gwa obukulembeze naye obukulembeze bwampa wampa kuzanganda kuza abawabye n'okuza abaana bonna abaana ba Uganda bonna bazukulu okusaba nga oweeyambisa akawaayiro akakuweebwa ssemateeka abaana bano bawe pardon nasooka sirikirira wiiki kati ndoza zibadde 3 juzi nenziramu namugamba nagamba naye bano baagaza ki lwaki obalemerako abo abaana bononefu wabasalidde lwaki tobali obuze abasobola okugenda okukola batandika okuyiga abagala okuyiga ebyemikono bayige baddemu bakole sente babeere productive eri eggwanga lyaffe so mukama n'atuyamba omukulembeze w'eggwanga n'ateeka akakiiko akakulembera Attorney General kamaze okutuula nga bayise abaana 19 ne babagamba babawadde ekibone babasonyi Honorable Balam yes katonye kubanga obudde bunkutte bano bateereddwa baliko obukwakkulizo wadde nakakwakkulizo n'akamu era bali mu kulya gwetobalayo baline full figure balinaani bali mu supermarket bali mu kulonda splash bali mu kweyagala kujjako omugwe era labye yavuddeyo n'agamba nti tinamugamba akkirize mukyala gwe bayita lutaaya Olivier yagambye nti wamugamba akkirize yagambye nti bamugamba nzikirize bali 19 baveeyo 9 bagamba nti nabagamba bakkirize then ensemanye naye ekikulu si kyakubagamba kukkiriza oba butakkiriza Honorable Balam minisita abalala wabatuttewa abalala bali maka gaabwe gwe tolabye full figure nga bali mu supermarket bali mu kulya ssente abaana bali basanyufu bali mu maka gaabwe buli omu ali wuwe bali mu makindi omwo buli omu ali waali nabo bagambye nti mumaze ebbanga nga mulya Honorable Balam yes full figure balinako oluganda full figure n'ozomu oba yali muntu we kati katukomye minisita toyaze ga minisita Ebali ku simu. Hello. Nabira ku kweleza. Ebali ku kweleza sebo. Wewe ulikuuliza sebo.
Ese wa manya ze chari kutubinga ambela na mungona mbani mbani mtu poyoke de waka telegabi wede nenda mkama wane ne wano ze ne seo mnange mwemu tutambuli zake vyo doka tusibule tantambuli magu magu wanamendi njagala kutegeza esawa ya lero omuntu bakukutte bakutese mu komera omusajja ze alize nebiru nga mkulu balamu wanyagala kuva mu komera ogenda kukola ki bwana mulima mayuni anyonyodde bulungi esawa ya lero bango ayagala okukwata omuntu omukutte mukwate mu bulungi Dr. Mesigye weyo yawambiddwa buwambi bwana aleetebwa maliriza nga amata bwana medi esawa ya lero bwana medi bakutese mu komera bakugambye ujikola chino na chino uve mkumila ono ukula chino ina kuvayo ok tuyo yanzi hello uwe meru uwe wali kuleta hapa kula hapo sebe wali kuuliriza uwe mkwela makanika watu weta mundewa uuzo vili wala mwakoza akake akati ninyo ila tukemwe wali zako kasi abandu nyo abandu wanji government abandu nyo wafugira mumbere yo yeyo kuleta no wa majo muteka mwere siwa nunga ina kuwelea wano kila ase mfundi kila nacho nye mwami chagula ni mwema za nyo ala ze government yenu nchezika ina kutambula wetu ina kutambula na maje ina kutambula na police ina kuwanga mwami msebe ni wagweri ya lagire rindiwe nyo kuwa kwere siwa nupaka mpala mwenti tuwa yanzi na yuda anda tuwa yanzi sa mtu mwami wesi jivaka muka na tuwe kwa tuli itabilala njala bewaza madewa uza vlo nyole mumulima wanyoni njala kwebaza wana bisebo nye njala bewaza mwevali nyo mwevali dala tubagaza wikende nunji akumata kumira mpe katini nyo kenjagala mganda wange mkodomi wanga zo kusoma maulide na hiki njagala ntileze mkatono nyo wabude mne sikulina njagala manisa kuna njumi ulola mnange maliriza maliriza no kutegeza wa nansika no katini nyo bachitegele loya gwe manyi obulungi gwe bayita George Musisi yali wansi wa ngomwaka gumu loya Katana yali wansi wa ngomwaka gumu and their senior lawyers who are leading this panel so ekyo kugamba waliwo njawulo wakati wa abantu abali ku intern ni maloya abajuvu miaka bali mu 14 okay. Bawoza misango ngotandika okujoronga abantu loze mwembala mu